wanje. Okimanyi mazima yatumaze ebbanga nga tetufuna bakasitoma. Naye ate wabula kyogereko. Okimanyi nti bukyanga tutandika ennaku zino zonna eno week bukyanga etandika tetunaafuna de customer n'omuze sebitegeera perusi. Katusale. Ayi Mukama Katonda wange taata. Ulire sala yange balwa bazze banaye ngasanyiso okubala abanyabo ngasanyiso okulaba mukwano tulirako wano zaaki bannange omunakwana wono onako olwaleero esala zaffe ziwulikika kituufu mukwano nga tusanyisa okulaba oba tukoze tutya leero kaswayiri ndozo nokola kakati twalina kukola konti byebiri mukwano gyebiri perusi wanje akayutrani wakalabye bananga nakalayo manya kyaduzeeko okulaba mujingo nga ne Rebecca kati nnono ng'olwamukutte bali mu dish atabaza kukuba ekiro kyasinza okumalako pulani ate kyabadde amadubala nga juniya vija juniya naye bannaye akazanyako kanyumye nkugambye neŋŋamba ate madubala ndabira ddala juniya yazaddemu ica kankute kati olwo nga madubala ate ageze ne jingo kankute nagambye nasanyuse ekintu kyegambye nga sikitegeererako nasaba kunsonyiwa bambi nsonyiwa bambi nsonyiwa mukama kankutereeza bambi ononsonyiwa gwe okimanyi nti akakazi akazze wano kazze kambadde obumpi ate nawe okimanyi nze ntera ebyo byesa nze kankubulire nagamalako bakasoma b'empale mu saluuni ngoba kasoma buli ayambadde empale mweno saluuni baleeta amaviiri gawe tiwakola kati bagezi olaba babeereyo bakasoma b'empale nabagoba nze saagala mukazi ayambala jini anyiza okwete mu saluuni yesibreakers ng'oyambadde empale nawe mutuufu kyebuuze kyokka ddala nze kambadde mmini ate asanze nange nyambadde kati ddala banneebwe abakwambala gome siyandibadde ki kutumanyira bumanyizi kankubulire nako abantu we batyo naye olulala omanyi tatumukkiriza nga sisana kakwatanga mugenzi kankubulire luswala omuntu wate swana ate kankubulire n'ekisooka sagana muntu kumanyira musa kwetebereza omuntu okuva eri yonna gy'avudde ate yeesaza obuntu obumu ajjidde mu jiri tukole tutya kimanyi mukasoma wano nswabi nswabi fe tutudde mu ntebe bakasoma balazewa bannange neruswabi mutufu olugambo lwe lwesa bino byonna ze bannange perusi era ogenda kunziza mu kyalo